Katonda. Obudde bwagenze okukya olunaku lw'eggulo ng'amaduuka kumpi gonna mu Kampala maggale ko n'ebibuga ebirala nga basuubuzi balaga obunyiikaavu bwabwe olw'omusolo ogubali mu bulago. Bangi ku bannayuganda kino tebakitutte ng'ekikulu nga balowooza nti zino ntalo z'abasuubuzi era nga be bokka abajja okunyigirizibwa. Okumanya butya kino bwe kigenda okunyiga buli munnayuganda singa tekyanguyirwa twogeddeko ne bannabyanfuna okututangaza. Omuntu agenda okusinga okwetikka omugugu ye muguzi. Kuba bano bonna ba broker ebbeeyi bwe yeeyongera nga naye ayongeza kyakola ki kyakutunza. So gw'omuguzi weesibe bbiri nti olaba ne broker naye agambye ennyumba ogisedde nnyo ng'ate agenda kufunako commission. Olwo agenda okusasula so kitegeeza n'omuntu wa wansi tereeza ensawo yo ng'obudde bukyali. Bano bagamba nti kigwana kimanyike okuviira ddala ku ntandikwa nti omusolo oguyombye abasuubuzi gusasula butereevu bannayuganda bayita abaguzi kale nga bagwana bafeeyo nnyo nga basuubuzi beemulugunya. Gavumenti egamba abasuubuzi nti ku buli ky'otunda oteeka okugattako ebitundu 18 ku buli 10. So kitegeeza wadde abasuubuzi beekalakaasa naye kijja kubakakatako okuteekako ssente ezo. So kitegeeza ebyamaguzi bijja kweyongera ebbeeyi. Balabula nti newankubadde ebintu mu katale tebinnalinnya naye akadde konna singa omuggalo tegukoma emiwendo gya kusukka we bagimanyidde kubanga buli kintu ekiri mu maduuka matono kisubula mu maduuka ga Kampala naddala mu kikuubo. Ne bwe njogera nti twakoseddwa dda bakati bannaffe mu kikuubo nga baggaddewo ffe gye tujja ebintu ebimu raw materials ezimu tuzijja mu kikuubo kati neri tugaddewo. Kati bwe tuba tugaddewo ni webuzana waka tugaddewo bastaffu abadependinga ku mirimu gyaffe awaka bagaddewo kulya bakugadde. Bano okwekalakaasa nga bwe kuli ojja kwesanga ng'ebitundu ebimu mu ggwanga bitandika okufuna ebbula ly'ebintu kuba bano abasuubuzi mu shauri yako mu kikuubo bakola wholesale bakola importation ebintu babireeta ne babisaasaanya mu ggwanga lyonna. Embeera eno batubuulidde nti tegenda kutaliza ne bannamakolero anti amaduuka gano amaggale ge gasuubula ebintu okuva gye bali kale nga nabo bandibadde basaale mu kulwana olutalo luno. Byonna byonna biri ku kigambo kutunda. Owa factory tajja kutunda kuba kati omusuubuzi aggaddewo oba omusuubuzi yandibadde aggulawo asobole okuba ng'atwala ebintu babitwale mu kikuubo gye babitwala waggale. Kitegeeza pipe nzibikire. So oli akola ku factory kati takola. Noona asuubula naye tasuubula. Ekitongole ekiwooza kye kiri mu masekkati g'okwekalakaasa kuno kyokka bannabyanfuna bagamba nti singa tebatta ku bigere bajja kubula omusolo gwe basolooza. Gwandibadde waakiri nga guli feya. Obuzibu obuzzi nti bannaffe bano omusolo gusasulwa abantu batono. Abangi tebagusasula. So singa tusalawo omusolo gwa Uganda ne guba nga gusasulwa abantu bonna abali mu kigambo kitibwa bizinesi guyinza okukkako wansi. Nga bono gamba nti mu kifo kya 18% VAT ebeere 14%. Esobola okuba nga buli omu agiwa kati n'oli ali wansi ati okujja okuwa kubanga agimanyi nti 18% ajja kugiwa. Bwe buwungeredde ng'abasuubuzi bakyakalambidde ku ky'okuggala amaduuka gaabwe okutuuka nga pulezidenti abeeyolese mu buntu. Prisca Namulema agafeeyo ku Spark TV.